Nakufanagami, praise God, Pastor Vic and Mrs. Kato. I'm called Chimoli from Jomai, Nalumunye. Nagamba, my mother got saved when we were still young and went through a lot with my father. But she kept encouraging us that God was powerful and he was going to take control of the situation. And we believed her words. Time came and she left home, leaving us to suffer with my fields, Nagamatino, until now. If God was powerful, why did he leave my mother to leave us home? Hey, and fail to help her. Binono jabi nyonyora. Omwana Chimuli. Agambye nti mama we yali mulokole. Era bonga bakyali bato. Mama waabwe yabazzangamu amaanyi. Ng'abagamba nti Yesu agenda kukola ku mbeera kubanga baali bayita mu bingi ne taata waabwe. Era ne bakkiriza ebigambo bye nti Katonda agenda kutereeza embeera, Katonda w'amaanyi, mubimanye bye twogera. Nti naye ate ekiseera kyatuuka maama n'atendewalirwa n'agenda n'abaleka wa waka ne batandika okubonaabona ye ne bato baamamuddaku na buli kati babonaabona. Kati kyabuuza nti Katonda ddala bw'abanga yali w'amaanyi, lwaki yaleka maama waabwe okugenda n'abaleka wa waka awo basobole okubonaabona bwe batyo n'atamuyamba? Eyo ansa pasito oteekeddwa kubanga okimanyi, lwaki yamulekawo ogolowooza n'atamuyamba? Kubanga omanyi omuntu ng'omwesize omanyi agenda kukuyamba alina n'amaanyi ate n'amuleka n'agenda. So olowooza ki, Katonda yalemererwa oba yamuvaako buvinaga gwe genda? Kakati kituufu nnyo nti Katonda alina amaanyi. Era amazima gali nti Katonda asobola okukyusa embeera yonna. Agogo mazima. Maama ono yagayina. Kati lwaki teyakyusa? Era no. Kosi ki yali ayogera ekituufu yengambye maama. Kubanga ne Bible duka mu Yeremiya 3:2. Tusookere mu Bayibuli. Yeeru oba kirimu kyawandiikibwa ati lisiti tukisome. Awatali Bayibuli nnaakusobola. Kubanga waliwo ebintu ebijja bibaawo pasita, nawe ne weebuuza naye ddala Mukama kino lwaki akirese nga taalaba n'obusobozi abulina. Tuka naye mu butuufu. Tuka naye mu butuufu Mukama lwaki asirise busirise? Kati otyo Yeremiya mmeka gy'oyogedde? Tuli mu Yeremiya 3:2. Olunyiriri olwabiri mu omusanvu. Verse 27. Otuseewo? Yeah. Bayibuli egamba bw'eti nti, raba nze ndi Mukama Katonda waabo bonna abalina omubiri. Waliwo ekigambo kyonna ekinnema? Olowoozaani abuuza ekibuuzo kye? Mukama. Mukama y'abuuza. Kati nange nkubuuza gwe ani? Omwana waffe ono student waffe agambya Chimuli. Katonda atubuuza nanga mbuuza naye naawaakubuuza. Agambye nti Chimuli, raba nze ndi Mukama Katonda waabo bonna abalina omubiri. Waliwo ekigambo kyonna ekinnema? Kati Chimuli akuddemu ki ng'alina byalaba? Oba okitegedde? Andi kaakati ngezaako okulaga Chimuli nti maama kye yayogera nga kyali kituufu. Kubanga Lilian, Katonda oyo gw'olaba, ensi eno yonna nga bw'ogiraba yagitondera mu nnaku 5 zokka, ate ng'atudde ku nnamulondo ye. In fact, buli kintu kyonna ky'olaba wansi w'enjuba, Bayibuli etulaga nti Katonda yayogera nga bwogezi. Wabeewo enjuba, enjuba n'eyimirira. Wabeewo omwezi, omwezi ne guyimirira. Ensozi z'olaba, wabeerewo olukalu, wabeerewo ennyanja. Olukalu ne lujja nga lujjudde ensozi, nga lujjudde ebiwonvu, nga kugamba buli kintu kyonna ng'ayogera bwogezi, kyayogedde ne kiyimirira. Ne kyetondeka. Ensi yonna nga bw'ogiraba, ebikere, embizzi, munyeera, ensekere,
ebiku byonna ena nobuka buyatunda bula banga tubutegereka nobuzo bakanatika ne yatunda kaachi ba mugaso chuba ne yiya manyi lwachi ya katunda mm obo chitegede ebyonna abikola ali kuna mulondo yatudde tasituse tasituse ndi obakwe gamba ina chakole chikulu nnye chili awo ye kansituke ngende ntonde fene ayogera bwogezi kigambo yajukiranga bwogezi kigambo tuli kukiri kyagaye nti waliwe ekintu kyonna ekinnema bannange mukama tuyambe tukutegeere leero olunaku olw'omukaaga lwokka Katonda lwe yava ku nnamulondo ye najja n'abumba omuntu omunfuufu yensi just omuntu yekka ye yawanula Katonda mugulu okujja okubumba omubiri obo kitegedde ensi eno nga bw'ogiraba liryani yonna okimanye nti yagikwata nga bw'olaba yonna eri ebizinga byonna ebikola globe eyo aba globe bagiyita batya mu Luganda naye ogwo omupiira ogwo oguliko ensi yonna nga bw'etambula omwekulungulivu ogw'omwekulungulivu ogwo gulaga Africa gulaga Asia gulaga Europe kugamba gukulaga ensi yonna nga bw'efaanana okimanyi nti ensi eyo yonna Katonda yagitonda naye bw'amala ogitonda n'agenda agituuza ku mazzi bw'ati ekintu ekyo nkyakyewuunya nkubuulira mazima tutudde ku mazzi na wano wetuli tuli ku mazzi kwenkulidde kwokulidde naye wali okeddeyo olunaku lumu n'olaba ensi nga yenyenya bweti olw'okubanga waliwo ejjenge erikubye wali okiwuliddeko otuula ku nsi nga toyinza nakumanya nti kituufu ensi etudde ku mazzi oba okitegedde oba ebigambo byenjogera olaba waawo obunene bwakatonda ndaba katonda omukulu akola ebitasoboka kiki ekikyengezaako okuleeta ki oba kitegeeza ki nti Katonda ayina obuyinza ku buli mbeera yonna gy'olaba eri wansi w'enjuba he has control over everything buli kintu endwadde aziyinako obuyinza obwava buyinako obuyinza eyo embeera gy'olaba gy'oyitamu mu maka mwana gwe ye embeera gye mulimu olwaleero Katonda ajiinako obuyinza yensonga lwaki ayogera wali na wano katudduke bwo zabuli ana mukaaga agamba ati muzabuli muzabuli esuula eyana mu mukaaga tugenda kusoma olunyiri olusooka mpaka olwokutaano yes bayibuli egamba bweti Katonda kyekiddukiro n'amaanyi gaffe omubeezi ddala atabula mu kulaba ennaku kyetunaavanga tulema okutya ensi ne bwe neekyukanga n'ensozi ne bwe zinaasigukanga mu buziba obw'ennyanja amazzi gaayo ne bwe ganaayiranga ne bwe ganeekulumululanga n'ensozi ne bwe zinaakankananga n'okwetabula kwayo waliwo omugga emyala gyagwo gisanyusa ekibuga kya Katonda ekifo ekitukuvu ekyeweema z'oyo ali waggulu ennyo Katonda ali wakati waakyo tekiisagasaganenga Katonda anaakibeeranga anaabeeranga enkya mu matulutulu anaakibeeranga enkya mu matulutulu oyina kyofunyeewa omubeezi atabulawo mu kukola ki mu kulaba ennaku ye mmwe owamma student waffe abuuziza ekibuuzo okimanyi nti ne wakati awo ng'olabanga abonaabona okimanyi nti era abadde Katonda oba oliawo senga n'okufa mwafadda oba oliawo senga embeera yandibadde mbi okusinga kati nga bw'ogiraba well ya bulumi naye kkiriza nti Katonda abaddewo kubanga nze nzikiriza liryani esaala maami ze yasabira abaana bano ebbanga lyonna lye baamala baaba abasitudde abatutte ku kyaki abagambye baana bange tusabe Katonda ayina amaanyi Katonda tusabe agenda tuyamba ezo esaala ze baasabanga tebakulimbanga ku akawunti gyeziri era nze mmanyi ziina we ziwaniridde abaana abo ne mu kiseera nga maami taliiwo kakati kiri ky'obuuzizza nti lwaki Katonda teyayamba mami ng'ate yali amwesiga ng'ate twagendanga ne tusaba most likely
Nze kyendo woza kyensubira kangambe nti kyensubira kyensubira okubaawo maama wo ye yalemererwa okuyimirira olw'embeera eyaliwo n'atasobola gigumenkereza si Katonda ekyo ŋenda kikuddiramu okitegeere bulungi kiddemu maama wo mu ngeri emu oba endala ye yalemererwa okuyimirira olw'embeera eyaliwo yamuyitirirako n'emuyitirirako n'atendewalirwa n'aba nga takyasobola kugumiikiriza ate olwaleero tetusobola kunenya mami kubanga tetumanyidde ddala ki ekyaliwo tetumanyi ki kyeyali ayitamu kubanga omuntu okutuuka okukwata abaana baabo n'obaleka bonna n'otambula n'otatunula mabega paka kati wateekwa okuba waliwo ekintu ate mami naawe bw'obanga olieyo ng'oli ku puloguraamu eno ng'owuliriza okiwulidde omwana yekimuli nga weemanyi wamuleka agambye omwana waawa jomaayi nalumunye mami gy'oli otegedde abaana bakwetaaga genda obalabeko bw'oba osobola tobanyonyola byaliwo kuba engeri gye bikwata ku ddadi nabo babimanyi bagambe bugambe babimanyi kubanga agambye baali bayina bye bayitamu nga bingi wakati waabo kitegeeza n'abaana ebimu babimanyi abaana babeerayo nga balaba yes kaakati kyenjagala okumaliriza nga ŋŋamba omuyizi waffe ekimuli kati essaawa eno njagala amaaso tugajje ku mami njagala tujje ku ki ekyaliwo oba yalimwa oba teyalimwa ekyo njagadde kikunyonyola just okwongera okukakasa nti Katonda si ye yalimu okuyamba mami naye kati njagala ate tutunuulire mami taliiwo naye Katonda waali kaakati tugenda kwekubagiza pakadde tunaabeerawo pakapaka kale bannange mami yatuleka kale mami yabaleka naye omwoyo omutukuvu waali tabalekanga waali kati tuzibuka amaaso tutegeere nti omwoyo omutukuvu waali tukoowoole omwoyo omutukuvu mami bw'aba yalemwa kati ffe tugezeeko kulunuluka ffe tuyimirire tukoowoole Katonda kubanga olunye tugambye yemubeeza atabulawo mu biro ebyokulaba ki ennaku kitegeeza naffe saawa eno mu mbeera gye tulimu oyo omubeezi waali kimu kyokka kye tulina okumeka engashuwa kulaba nti tuzimba enkolagana kati ennungi ne Katonda era njagala okusaba olwaleero mami n'okumusonyiwa tugenda kukola ki mami tumusonyiwe tetumanyi ki mami kye yali ayitamu okutuuka okuleka abaana ewaka bannange kiteekwa okuba kyali kinene kiba kinene ne kaakati ffe mami tumusonyiwe kubanga ekituufu kiri nti mami yali atwagala era nze nzikiriza akyatwagala mami tumusonyiwe amaaso tugajje ku mbeera eriwo tutunuulire Katonda asobola otujja mu mbeera kubanga agambye ndi Katonda weya buli kyonna ekirina omubiri waliwo ekiyinza okunema kitegeeza embeera gye mulimu olwaleero Katonda agisobola kati tukyukire Katonda twagale Katonda tufukamirenga ku maviivi buli lunaku tumugaye Mukama kati simanyi what exactly you're going through oba simanyi ddala ogambye bugambi mubonabona naye embonabona gye mubonabonamu eyo yennyini gy'oba onnyonnyola Katonda omuyita omugaye Yesu jangu otujje mu mbeera eno jangu otuwe school fees jangu ne mami musaba akomewo lwakiyisaawetusaba essaala mami waffe akomewo kiba kibi mami ate nga lwaki kiba kibi olaba omwana ekizibu ki mami gwemanyi ki ekitegeeza okubeera awaka nga mami wo taliiwo sibyawo kaakati eyo tugifuula essaala mu maaso ga mukama wo Katonda kyataasimba akisimbule tusabira mubyawandiika leka tuddemu ekibuuzo ky'omwana tudda walala tijagamba nti asimbula ekyo kyataakola ki kyataasimba kati amakabo gabanga gaali ga mami nga waliwo kyemeza Katonda asimbule sagala sala zakwetoloola pasita ebyange obimanyi ate okuddamu wa omukisa mukama mwongere omukisa azaale n'abalongo kubanga taata yamwagala fire naba naasobola enjiri yo pasita nyonyola ekibuuzo kaakati nze mbadde nteesa ffe tuyite Katonda atulokole Katonda amanye endokola gy'agenda otulokolamu
kugamba Katonda ate tuleme mu wa pulani ne kubolya ino kuyitamu wuli de mujala fire fire si mubi ne ye njagalo kirize wali wa manya chokola kale ayinza no kwagala ayinza no butaleta fire ne ye najja ne nkuba andala nnyo akolo okwagala kwe kati fetu mukole kimu Katonda ja tulokole tusabe mami akomewo ebiddirira tubirekere Katonda yamanyengeri jagendo bisotinga kugai kintu kyekole tuddeyo tufune emirembe chemba den njagalo gamba omuyisi wafoyo basa tweyanza nyo tweyanzege mukama abere mwesigwa nzi nemekubera ku timu yabe gairizi side yeyo kubanyiza kuitawo Katonda nemulagira Nayo kwagala kwe kukolebwe mu ngeri yonna sabye bulungi amino kwagala kwa mukama kukolebwe.